Ate mwetuyo Secretariat mu kibiina ekyannopo eriko abasajja ab'enjawulo omuli Lewis Lubongoya kotadde Mathias Mpuuga ate kuliko Joel Senyonyi ate kuliko n'omukulu waiswa mufumbiro n'abalala bayitirivu nnyo abali kweno Secretariat etwala ekibiina ekyannopo naye ate bwino azuse alaga nti Bobi Wine ni munteekateeka era nga waliwo ka tension ne ka pressure ate waggulwawo olw'ensonga nti ye omukulu Bobi Wine ayagala kukola kye bayita reshuffles agala kyusa mu bifo ebiri waggulu wano olw'ensonga nti bingi ebize bizuuka ku mukulu Mathias Mpuuga okusinziira ku reports ezifuluma mu kibiina ekyannopu ng'omukulu ono akola ate enkola ze ezisinga ziyambira ddala enkola y'omukulu Jeno Museveni ebintu Bobi Wine byatakkiriziganya nabyo era nga kiraga nti ekikyalemesezza Bobi Wine okubanga yakyusa Mathias Mpuuga okumujja ku kya leader of opposition kwe kuba nti ensinkana gye bayina ne Katikkiro oyo yamupoteza nnyo n'ebigambo biyitirivu nnyo okulekawo Mathias Mpuuga okubeera mu ekyo ekifo eky'okubeera nga yakyali leader of opposition naye nga ye omukulu Bobi Wine yakivaamu dda olw'ebikolwa omukulu ono byezaakola n'amakubo gazze ateerawo Jeno Museveni okuba nga apenetratinga n'okutegeera obunafu obuli mu kibiina ekyannopu era nga okusinziira ku Secretariat eno yennyini bategese era meeting wakati wa Bobi Wine ne Katikkiro okusobola okuddamu begeyege yemu ku nsonga eno tetumanyi lwaki Bobi Wine atambulidde nnyo ku nsonga za decision ne Katikkiro ku nsonga eno naye nga ayina kituufu Bobi Wine tekola kintu atakirowoozezza osanga ayina kyabala mu maaso awo naye ayagala sooka asisinkane Katikkiro ate ku nsonga z'omukulu Mpuuga nga tannakola reshuffle eno tuwendoozaayo ku nsonga eno PROJOURN Media.